agange nze waso Emmanuel obulamu libutya Bivo Organic Access Building 0752 2 4 2 3 7 aye company yejo kujanja bachone chikuluma oyina genda yo kubivo organic bano bafekera nze service enyiga chuba genda yo ate brand shoppers kwambala engoye nnunje ezabachala n'abaana ku brand shoppers yo ino genda ikabalagala then ate banafe aba pista to cream babizigo aja ndwe chenjo gende ko chikwata ku ekisoko fekera esawa zino toli bulungi siri bulungi aba covid tajja kuba covid njagala tu ogende wa biva omugame mangambe jango chimuje chimedagala enakwezi nakusatu engoye njagala ogire ogende wa brand shoppers Pistatu. Ah, wabizigo. Okay, pistatu wabizigo. Eh, brand is wamboya. Bado mkwano gwange, nane namba ya yesi murakuba. Eh. Tachankubirako. Tachankubirako. Mwalebe kamwacha wagana. Na namba za ikazabu la kumunde wazo. Okay. Nenga njagale chizigo yani mpande kuchizigo. Ah, kuwe chizigo pistatu. Hmm. Uyambade kolo gwera brandis. Kwa chitege. At the same time, kwa same time ya biva. Ah. Omeroti. Mberinga ndigo. Okay. Kakati ajati, ngamuga na mtu yako mkolo. Nange muno. Hey. Yati nali manyendi mukwano go. Kwani nzibide ko nongamba ema tuli wano. Notapana ka footage. Noze tuva nokena camp. Wa ema muine ngambo mwe bana mauli. Mpaka footage yati wati. Skyna. Oina mo ufana ni kale. Skyna, Skyna. Kulu mwenyine ajja kabawa. Ah, ajja kabawa. Ajja kabawa kuba omukwano muzibu. Kati webe banga bagalana bagalana bokka bekwana bokka era bagalana bokka era balina okwagalana ema bulijjo nkugamba nti oyo mwana muto seka waba yafa tagenda kudda oba kitegeera kati waba tagenda kudda which means alina okutambuza obulamu ng'omuntu kati waba yasazeewo n'agamba nti akafuna omwami ekyo si kipya nnyo si kipya amumuleka afune myezi jagwayo gye bamugamba Omwaka mulamba. Oh, Abasiraamu tumale miezi esatu. Naye omwaka mulamba. Okay. Omwaka mulamba. So kati tubulire mu bino bya lugambo. Teryama nkiddako. Okujjaho gwa manya kiddako. Like abadde yeyo. Ani yenna. Akulamu. Abadde wa. Bali baleke be bamanyi. Atunyonyole mukatu. Nedda sobola kunyonyola. Sisobola suna kati ngate tusumulula busumuluzi mulindeko. Abadde yo. Mulindeko yo. Okay, watch go series. Kati ebyabagalana nzoli sister wange muto wange naye ekikwatagana n'obulamu bwe mwenyini asobola okweyogerera ng'omuntu naye ate amanyi wafuka PR wajat ngogerera ngolwa n'entolozeze na wanu wana akulema ebyennaku ng'obyogera lwaki besanyu okay ebyennaku tubibaddengamu kati tuli mu ssanyu weri basanyu njagala asanyukire eddala waba yavuddeyo n'abalaga omwami we yes mumuleke abalage okay yeah Tewali ajaga na tewali ajaga manti obachi no obachi. Ye yaba amukuletede which means zisanyulie. Omukolo gwali wodi. Omukolo agufulumiza mu papula tewagulabye. Anti gwali wodi. Mwaimu zo fulumiza ndo gabiseke weeks bili. Gwali woku yali mande. Eno je tuvamu. Nedda yali mande eri nakuzo mwezi obazali nga abiri. Week eri namba iseko. Ndo za waisewa wichinge. Ludda wa. Yee byo namba ulire byali mugote wabirabye. Tawasomye mpapula za maulire. Ah njagala bibyo. Nge wabirabye maulire era webiri ema. Yeah webiri. Mwakamara okumaliriza ezentalo. Omaze okukola omukolo gwaffe gubadde mulungi. Saja ti omusajja akyewangulire bani agenda okweyagala. Bannange yawangudde denzi. Bannange denzi tate nga ddungi. Zenasanyukiddeko denzi. Lyewangulidde ajati. Edenzi liye wangu lidajati, naye najati ya wangu dedenzi. Kuba bannange omwana oli mulenzi mulungi, size yeyo, height yeyo, tewali gwonyoma nti obono obono, bonna bali mu size yeyo. Mwenye kubanga, Dr. Kulthum mchala wu, mwenye chitegeza, mwenye bawe. Nga bia nevi sanyiza abini, na mwenye chitegeza. Yasoma. Ate mwenye mwatu teya tuswaziza. Soko ulilebi nwa Yasoma. Murungi. Munene. Atambula bigula ati ati ati. Oba kitegeera. Buli kimu akirina. Buli kimu akirina. Omanyi okuba bannange. N'omulenzi nno naye yasoma. Otyo. Naye yasoma se. Yasomera wa. Ingini ya mulamba. Akola biki. Kanika nyonyi moto kama. Ebyo biveko nkubidde kaako. Abadde akolera ngawa. Nkubidde kaako ebisigadde ja bifuna. Yes, oli wange naye emanja kuyita, nja kuyita, insha Allah ngomukolo munene gutuuse. Omukolo munene gujja. Ate bagambye nti tuyinza okubeerera oyo mwana muto munaagukola omukazi ng'avuddeyo n'afuutuka
mukazi choyo oya badesiya mukazi choyo zango mukazi omwala ali awo muto muzibu alese mvumula agamba seka akulamu yaduka ne milioni za bwabiri habiri yaduka nazo okuve bweru abade msajja we mwamusigudde morova biyamuga mutumo okugenda okola mukikata bikoze senta zanjo de mukurusu choyogamba anti nono akulamu wachika choli omukazi anti munango omuntu yendo amutuma ati ogenda okola ebyekikabi Chogamo ono ya ine vye chikabi yoli omuchala Ntina agena kuuntana simanya male vye chikabi wa kumalalu Siku untana kukawa hey. Kole mili mwena ngoku zimbe vade bazimbe Mwachi ya mutumo geno kole vye chikabi ngate tebedila muzirogumusi wa chikachi No kati hey. Nga ola haja tiwafunye seka Aja raso gina kumachana agamba seka Nine nyumba genja olo gendo zimbe Akaka sa ya muwasa ainabu ina laganti ya muwasa Ni ya bade muntuwe Muntuwe kuchi Ya ula girlfriend ino omuchala Hey, Sabla kati wabanga bade muntu wenga girlfriend yo yade bali tetumumanyi. Sawe no doctor gwetumanyi. Ye mchala. Doctor mchala. Nawo kalambide. Hey, ye mchala. Kati wababa bobo gera gasia nonsense tetubimanyi. Enakweze mabega mbade kutola family. Nga muto banalo. Awo yo family yo jitulekere yo tujesobolera. Mwaje galamiza kutaka mu. Eyo tujesobolera yo jireke kakane. Jireke. Kati mukute kundalo za musajja. Mugenda fano omuntu. Kati banaye kati omusajja naye akyali awo nti wakulwa nile wakusima aba kusima omusajja waba yasaze waba yakoze eki yasaze okulu si yeye kwana omusajja ya mukwana akulu nawe ayina ebitabo byayina kibakwana mukwane balwanira mulwanire yetalwanira si yeyogerere mpola anasobola endalo z'abakazi banange nze wendi kati tukoze otyo mukazi osinde zaasaka omukazi kati gwentu nuulira olaba ndabika bubi nnyo yasabye milioni meka Abiri. Omwami wafe wabanga kitufu yazitwala. Omukyala jeje ndi nzimu. Haja kurusuma jewa na dokita omwese. Omukyala agamba nti no omwami wafe yatwale milioni abiri. Alinyenyonya jenzimu we milioni abiri. Omujja mu kintu. Hey. Aleme tuwoganira. Ategu ajja tuli mu government. Ndi mu government kati atuwoganira coach. Tatuswaza na yatulekemu. Atulekemu. Mwabade mbisubira bino bino binabao. Tetubisubira kuba fomulenzi wa fetaina mukazi tawasangako naba abogera ebyo bya mawulire nawe bo just mawulire ne omulenzi taina mukyala tawasangako taina mukyala kyenyinza okugamba nile gwanga lina ebizibu tuli mu bya bugingo katuli mu bya sajat kenayo sogere bina zoka bisanikira mawulire okumala ebbanga tekina buzibu fe kirungi nti muto wangenze mubaddengako nga mugamba twagala ofuna omusajja ofumbirwe webanga nganda balikoze kiriwedde ko mwana muto tosobola kubanga oliawe buli omwakutunulire buli omwakutunulire nedda olina okubanga olina omwami oba kitegeero oyo mwana yasoma abadde bamulwanira be bangi oba kiraba waba yasazeewo n'afuna oli omwami gwe yafunye seka mulamba oba kitegeera seka mulamba mwana muto kati oyo omukyala simanyi biki tetumumanyi Tetumumanyi era uye wabano nyakulwana ntalo za zirwanire iyo nefe no tetumumanyi. Kijjo batu alamu saba kibaloge. Nedda fe twesiga Allah. Twesiga Allah yekka. Bibire ko katono. Acha tiongala bikango muziwo kwana. Ekita cha chamatiza kiti. Why si byangu. Kwa kati nebuza mu baya mugambye eti chatalina esawa zino. Ate era buli omwamulemereddwa. Echo chongo kuli ya mazima. Kwa gaya, izajatio mutunulida buye ntibanange. Unonya na yonge jomwe sima maso mugamba jeti ni kupenda. Nga tuwena na wumuita. Emma. Fetu hafu nyo mlezi tuleke. Sanyi ngali susi. Kati Emma. Muza mkati na wakenda kuza. Echisoka. Ama kaga fe. Mwemugendo beda. Oba oseka wakenda watu na mgage. Ezente katika tujaziba bulida. Kubaka tengereji ngeri amakagano aje twaga government bagamwa akumeyemo mutabani Era mwana wali oli mwana wa seka ate yemusika gweto chimanyi yemusika Eto chimanyi hey aina kubera munju uye kati se oli mwana mukuru asobola kubera munju uye kati yeseka munamuleta naye nabera awawo simanye ebyo byabwe omwami no mukyala kati beba manye ebyabwe nze lavu ya kulu sigirimu lavu ebera ya bantu bameka seka kira mwamanya ge yani gombi kulu ajabi bagamba taja byogera sinze mchala we sinze mchala we nze ndi wongo omulwanyi wentalo za kulu na yate siri mchala wani waklam erinya muzata linya ya hajat tukoze tyoko kubaka te tumanyige je tugena mwa ola kulinya muzata ebya jabi babulira sija kibatangaza
ntino yenga ye ayinengeri jatambuza mu bulambwe nga yo muchala ayinengeri jatambuza mu chi bulambwe which means ya manye teka teka ze saka nyo kuyingira mu bulambwa kulu neze chensa nyusere chansa nyusiza ndikulu yavudeyo nabalaga omwana che chansa nyusiza chekka oyo bawe wabanga yamubalaze yoyo yoyo nange gweyandaze yoyo yoyo kati sobola te kuyingira mu chi mubulamu bwe kati yamanyengeri jagenda tambuza mu bulamu bwe ne family yi bigamba chibyo wanange na family yange na yayi na family bigamba chibyo nzo kulali ko mchalo yeyeweze yesomye okubalumbagana omchalo oyo omchalo yeyesomye simumanyi sinabira banako sibimanyi nyo akatabe male kazanya kenala bye Nobo kazanyi sibimanyi kale nenze chenkugamba nze ndi senga okimanye ema chimanyi nyo etuwa twanywezeze omuntu yetu mulina Oluwombo luyali dolo muganda wange. Yetu mulina. Mwala bye ngali oluwombo. Sabira bye by the way. Emma mwabira bye. Kuba badofu kale kacho nao zaweza. Omuruko yali sena okulisa chwaga sabira majira bwati. Baneze sabira. Emma zati mbabize. Haja tinoku mema ama nyoku mema. Mbabize sibimanyi mba sibira ba. Emma ja binsindikira kombira. Serious. Ndeka haja ndeka. Sia. Eliya ndisa je bali sisa mo mo minaga yibanange chechiri wano. Emma serious mbera nyo bize. Nesibera mchi kulaba buntu ntu kale ngobo newe bawo jebuli alhamdulillah weba bwafulumi anaye ole afu yabadde wali banaye ngamba chiwono ngampitirivu ngo mugenzi ngali yatende ko mwanu uno oba kitegera yabadde wadala ebyadala byebyo kati so anyway entanda kijo subirira mtoo mtoo wange kati tuge tuli ku positive energy akavyo tukavem nze mtoo wange musibirire entanda je mugamba omwami waba yasazeewo namulaga mu bantu ne mwenyini nagamba ye mwami we asibirawo ye mwami waffe ate kye nsuubira abo bonna bonna abogera simanyi bino simanyi biri tebiriyo nze ndi sengo omwami tujja mulaga laavu tujja mu omukwano tujja mu omuhabbati kuluguma wendi namugamba mu bulungi neki ne mu bubi entalo ziriza gwa katuli mu laavu mu bulungi naki sawa yakufana muntu ne mukume ebya mabalodi tulabye omusajja omino kubanga mbale ne miezi nge 5 yoyo kula jaba bulire bisingawo nze nkomi yao ne ngo mwami wafe wabaya mtulaze alhamdulillah fena fena chetuagala nabasira mchemanyi basanyufu aba batali basanyufu abatali basanyufu nga bami be babadde bagala bamuwase ne bamulemereddwa newe abantu bonna basinga bachi basanyufu omwaka mulambo ye mwana muto agenda kubera wakole wochi akole wochi ema tubali kyasobola kola wo oli muzata tagenda kudda tagenda kudda omuntu alina tambuza obulamu bwe bamuleka tambuza obulamu bwe lwaki nkusanze kanyanya ekawempe wadukidde yochi ne kawempe sinna wano kawempe ema kale twavude yeri wakati wa side zenu nze nkulembera Kampala district yonna okimanya ekyo bani Zeni wa NRM Kampala district yonna ne mukibuga nina mu office tokimanyi ema kati wano wada desomero wano aha esomero bino ebizimbe wano wola bawo na wagena kubera wo class za abana ni haja toina sente hey wo ina kubera wo class za abana esomero abana nagamba tugena batikira kati wali wose Mr. Damu lwa kuba covid yali wat ne wat ninga abana abasinga bamaze okwewandisa baddamu okusomera bakomawo bakole ki basome kati wali wafunda tiwalaba ema Ja kujja nambuze wano ndabe funda ojja kujja nkulambuze olabe kirasi za abana olabe ne kisoka wano we bali kati eno hotel ntabamaze okusoma abamaze okusoma catering kati bafumira abantu mera aba wano bonna baba savinga bakola va mubiri babadde basoma kati bakola okay era kati eno hotel lyo cheda gisati kusawa eno luli kibadde for free ngosasula emitwalo ebiri ja kwewandisa ne kati okusinzira kule nti bajja kuletanga emitwalo 10 Yes. Yes. Ezo era sente ntono. Ku social media bagambe buli agalo kujja waja ewa ekusomera lyo kusomesa. Abana. Tuina course, tuina wo catering, of course oyo wali. Tuina wo decoration, kwe kutimba. Tuina wo saloon, wezili era saloon abasaloon kati bali ku kamwesi bakola. Okay. Tuina wo makeup, yes. Ne wali tukola ku bagole. Tuina wo ebyalani, yes. Nabyo webiri. Aha, webi tuina wo cake. Abana bakola zi cake. Binji abana bibasoma. Binji skills ezili wano. Skills nyingi. Kasende kanonye mtu alokumi ya mtu asoma. Atenga tu akazita andika neye emiaka jona je babade basoma. Babade basoma for free. Nyina abandi agado. Mnyumina nyina mnyikono jange over.
Bangu bachi baina abana bawe babera abo bachi bachi. Bano nyemikisanga gino. Baleta bana tubakume. Bangu bacheyo bagende ebweru abana babwe ne basigalanga tebaina we babera. Newe bankwasa omwana wabwe nze manyi bamunkwasa no mutima gumu. Nti ndisenga mbulira abana kuba counseling yaba wali ebera yo bulirwa kuna. Yabalenziya, yabalenze ebera yo bulirwa kumeka. Bulirwa kutano okay. Nti abana abo ebavubuka okutandika mu P7 bawunya olususu which means nebirala katuba tubabuulirira netandika okutendeka abaana nebatandika okubeera mu mpisa ennungi n'okwekuuma okwewala abavubuka abayinza obbatateganya mu maaso ajato manyibo oli ajato ngiso kutwe namba bajja bimbuuza nga saba biddamu namba 0752945190 kwebaita okufuna 0774 94 51 90 eyo ya MTN WhatsApp omuntu wabaya gadde kwaito okunfuna nenga Emma esomero lili serious yes. Era kusawa eno lwakuba nti odi Kampala ya tuyisenga satu mulumu tuinayo seminar tuinayo gundi chiba jita mauledi kati abana bafene tetugena bati kiranga satu mulumu okay. Etuongezayo ko January nti mufti atwagala atene nnu nabyo tukola ki tubyagala kati kusaino katusoke kya mufti kigwewo kuba tumalako omwaka then tutikira abana baffe nenga nabatandika batandika January wano wenyini we bayina okusomera kati abaketalingi bo bafumba era abantu bali emmere atenga basanyufu kale oye hajati omukisa mugwe twalire mukubire kusimweze basomere WhatsApp ne MTN Airtel Mwana bechi dako aja dibeda bulunji. Kani nawe beda bulunji. Tuweanza nyo Emma. Okay. Tuweanza ege. Nawe webali kubeda mna maulide wange ever to ever. Ever forever. Oba. Okay. Yeah. Emma ono mwana mlunji. Bana ye mumweta nile nyo. Okay. Kubanza jetufu dena ye wala nyo. Atene era nebya njira na ngamba uvao. Wanosigala o. Na o. Anze wanjo. Good energy, good vibes. Nze ima kumulide chidako. Wenda o kenda uwaba. Mwana mwemuliba kagaba. Aha. Situ wakala webali nyo. Kati kwaja tombo wakwa nange mba ngude. Mubutu. So wakwa muna kasente. Nange mba amu. Chino njinyo Emma. Webali kutuwa agala. Okay. Nafe tujia kubeda upaka paka ngatulina au. Amin. Amina. Mwede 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 mwede